Mulinya lya paatiri nerya mwana nerya mwe mutukirivu amina aboluganda mbaniriza nnyo mukwebulya kwa foko lwa lero kuna kuno olwo mukaaga oludirira evu manange Katonda yabotendo nechitibwa oyabukesezza olwa lero ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogwa mukutulansanja February omwaka 2024 panange mwasuze mutyanno subidde mwasuze bulungi byonna tubiteeka emikono gy'omukama olwaleero nno lwa byafaayo kubanga zali ennaku z'omwezi bwezi 17 omwezi ogwa mukutulansanja 1879 amaaso ne mapiira ne bagoba ekigungu kale nno olwaleero okulamaga ekigungu mbaagaliza okulamaga okulungi nga tubaza omukama oyo eyayita mu abo n'atuleetera okukkiriza ne batuyigiriza Kristo era nga leero gy'emyaka 145 egiraga okukkiriza kwaffe mu Uganda okw'abakatoliki kale nno katwebulye ku kigambo ky'omukama ate tulabe omukama kyatugamba essomo erisooka livudde mu kitabo kya Isaaya omulanzi omutwe ogwa 5:8 ennyiriri olw'omwenda bba okutuuka ku 14 omukama agamba nti bw'oli ejjamu ekikoligo n'okusimba olunwe n'okwogera ebitasaana bw'oli emaliza omuyala n'osanyusa omunaku olwo nno ekitangaala kyo kirisitukira mu nzikiza n'ekisiikirize kyo ne kibanga ettuntu n'omukama anaakukuumanga lutata n'akuwa byonna by'oneetaaganga alikuwa amaanyi mu magumba n'obanga ennimiro efukiriddwa amazzi eteggwaamu mazzi n'ebifulukwabyo ebikadde birizimbibwa bujja olisitula empanji wanji z'amazadde amangi oliyitibwa omuddaabiriza w'ebikadde alongoosa enguudo z'ebibuga enguudo z'ekibuga ne wasulika bw'oliva ku kutambulanga ku ssabbaato ne ku kukola by'oyagala ku lunaku lwange olutukuvu ssabbaato n'ogiyita olw'essanyu olunaku olutukuvu olw'omukama olw'ekitiibwa n'olussaamu ekitiibwa nga tokwata makubo go oba okunoonya ebikusanyusa yadde okunyumya ebitasaana olwo olisanyukira mu mukama nange ndikulinnyisa waggulu w'ensi ndikuliisa obusika bwa Yakobo kitaawo kubanga kamwa ka mukama keekoogedde ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale bane katwebuulire n'okwebuulira okuvudde mu Zabbuli 85 ennyiriri olusooka olw'okubiri okutuuka ku lw'okusatu olw'okuna ani olw'okutaano okutuuka ku lw'omukaaga ekiddibwamu kigamba njigirize ekkubo lyo ayi mukama ntambulire mu mazima go njigirize ekkubo lyo ayi mukama ntambulire mu mazima go evanjiri etuweereddwa evudde mu Luka omutwe ogw'okutaano ennyiriro 27 okutuuka ku 32 mu budde buli Yesu yalaba omupubulikaani erinnya lye Leevi ng'atudde mu kifo we bawooleza n'amugamba nti ngoberera ye n'aleka byonna n'asituka n'amugoberera awo Leevi n'amufumbira embaga nnene mu nnyumba ye waaliwo ekibinja kinene eky'abapubulikaano n'abalala bwe baali ku mbaga nga balya abafalisaayo n'abawandiisi baabwe ne beemulugunya ne bagamba abayigirizwa be nti lwaki mmwe mulya n'abapubulikaano n'aboonoonyi ne munywa nabo Yesu n'ayanukula n'abagamba nti abalamu tibeetaaga musawo wabula abali obubi abatuufu si be najja okuyita wabula aboonoonyi beenenye ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe omuganda agamba mukwano gwa nnyanja gukyalagana gwetise ate omuganda y'omu n'agamba nti owe entanda entono y'asooka okusumulula bannange ensumuludde twebulira ku kigambo ky'omukama ne bwe tutaayogera ennyo naye ng'ekyamazima tutegedde omukama kyatugamba obudde buno owa Zabbuli nga bw'agambye nti njigirize ekkubo lyo ayi mukama ntambulire mu mazima go tuli mu budde buno bw'ekisibo ng'omukama yatuyigiriza dda ekkubo lye tukola ebintu bisatu oluganda bijjukire mugwe bivuge lumonyere nga mulere gwa Ssuuna tusiiba twegayirira
ate ntukole ebikolwa ebyekisa, bino byonna nga tubikolera mu mutima ogumenyese, nga tuyuzizza emitima gyaffe so si byambalo, nga Yoweeri omulanzi omutu ogwokubiri bwe yatugambye. Bannange Omukama atwagala nnyo nga wava eri nnyo, tuteeke mu nkola ensiba entuufu, enneegayiro entuufu n'enkola entuufu ey'okuwaayo bye tulina nga tuddiza abalala. Katonda atulindidde okubikola mu mutima ogwemenye. Bannange olunaku lw'eggulo Omukama yatunnyonnyodde bulungi nnyo, era twafusomye mu Isaaya omulanzi omutu ogw'ataano omunaana, ne tuva ku lunyi olusooka okutuuka ku lw'omwenda. N'annyonnyola bulungi nnyo ye ky'alaba ekisiibo kye ki, n'akitunnyonnyola kwe kugabana omugaati gwaffe n'atalina, kugamba obumpimpi okuwaayo nga Kristo oyo tumulabira mu bateesobola, okuwaayo ebyaffe mu mutima ogwemenyeddwa Omukama. Kristo tumusisinkane mu abo be tubeera nabo, tubayisa tutya? Abalwadde tubafaako, abanaku, abasibe, abayala, abatalina kye bambala, ebyo bitunnyonnyodde. So si kugamba bugambe nti tusiiba, n'atugamba bwe tunaakola tutyo nga tetufaayo, naye nga twerimbise mu kubanga abasiiba, tujja kukoowoola tajja kufaayo. Ne bwe tunaakikola nga bw'ayagala bw'atuyigiriza, agambye tunaamukoowoola n'addamu nti nzuuno, tunaamuyita n'ayitaba, tunaakoowoola n'atunula gye tuli. Kakati olwaleero tuvudde ku lunyiri olw'omwenda bba okutuuka ku lw'ekkumi n'ennya, era tukyali mu Isaaya mutwe gwa 5:8. Leero atugambye nti tumusseemu ekitiibwa nga tukola by'ayagala so si ffe bye twagala. Kati oluganda nkuzzaayo kubanga ayogedde kati ku kuwa ssabbaata ekitiibwa. Sande olunaku lw'Omukama tulusoma, waliyo kati omuntu ayinza okubeerayo nga ye ebyokusoma yali yabivaako. Olwaleero tujjukira Omukama kyatugamba, kiragiro kino kya kusatu, olongoosa olunaku lwa Katonda. Olunaku lwa Katonda ye Sande. Bali baakuzanga ssabbaata, tukuza Sande. Jesus' resurrection, okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo, Sande. Naye abooluganda baagala ojja kusanga omuntu nga ye ebyokusoma ku Sande yabivaako dda, ng'embwa bwe yava ku nseko. Nga ne bamugamba asigala agamba wa Katonda naye akimanyi mbeera bize. Agambye bw'oliva ku kutambula nga ku ssabbaato ne ku kukola by'oyagala ku lunaku lwange olutukuvu ssabbaato, n'ogiyita olw'essanyu, olunaku olutukuvu olw'Omukama olw'ekitiibwa, n'olusaamu ekitiibwa nga tokwata makubo go oba okunoonya ebikusanyusa yadde okunyumya ebitasaana, olwo olisanyukira mu Mukama. Nange ndikulinnyisa waggulu w'ensi, ndikuliisa obusika bwa Yakobo kitaawo, kubanga kamwa ka Mukama keekoogedde. Annange ebigambo ebyo mubiwulira. Osanga omuntu nga lwa Sande nga yetabiri nako, bali eri batudde bakuba ludo, bakola bye baagala, kunywa, kulya. Bannange Omukama ye yali badde asoosowazibwa, ne tugenda ne tumutendereza, atukoledde bingi, ne tumuwa ekitiibwa, ne tumusaba. Naye kakati ssabbaato, Sande n'etuuka, ne tubeera nga tetubiriiko. Oluganda mmanyi eyo gye mubeera gye muwangaalira, waliwo be mumanyi ng'oliyo ebya Sande yabivaako dda, akola bibye. Bannange funa embavu omugambeko, Katonda alindiridde oba ye takyalaba kati Mukama ayise mu ggwe alaba, omugambe mazima ddala ku nsi Katonda by'atukoledde byonna n'ennaku ziri 7. Yatonda ensi eno olw'omusanvu n'awummula, ennaku omukaga ng'akola olw'omusanvu n'awummula, n'agamba naffe tumuwenga ekitiibwa ku lunaku lwe luno. Abantu abamu tebabiri nako, w'oluganda gwe oba oli awo balaba bali eyo nga tofuddeeyo. Katonda oba oli awo naawe anaakubuuza lwaki. Leero twesabire Yesu Kristo amanyi bulungi nnyo nti tuli balwadde, naye kakati ye yeetaddewo ng'omusawo, naye tuganye okugenda gy'ali oba oli awo. Ebbanga lyonna lye tugaanidde okugenda gy'ali ng'ayita mu jjejeni mwenna bazitwereddwa, kakati nno kisalidde mu ntamu amasiga n'ebeera envubo. Tutuuse mbudde obw'ekisiibo, Yesu atwewadde, agamba nzuuno, amanyi tuli balwadde yeye musawo, lwaki tetudduka zambwa ne tugenda gy'ali? Wuuyo yasisinkana Levi ng'atudde ebawoleza, n'amugamba angoberera. Ye n'aleka byonna n'asituka n'amugoberera. Levi n'afumba embaga nnene mu nnyumba ye. Waaliwo ekibinja kinene eky'Abapubulikaano n'abalala bwe baali ku mbaga nga balya. Naye ekyewuunyisa, Abafalisaayo n'abawandiisi baabwe ne beemulugunya, ne bagamba abayigirizwa be nti lwaki mmwe mulya n'Abapubulikaano n'abonoonyi ne munywa nabo? Yesu n'ayanukula n'abagamba nti abalamu tibeetaaga musawo wabula abali obubi,
abatufu sibe najjo okuyita wabula abonoonyi beenenye. Kati kitegeeza buno obudde bwe tulimu Yesu ajja atunoonya fe fenna abalwadde nga bw'anoonyeza Leevi fenna atunoonya. Leevi no ye Katonda yamuyamba, yali musajja wambavu mu by'ensimbi n'alyoka afumba embaga ennene kubanga Omukama yali amuyise. Naffe kati atuyita mu ngeri ez'enjawulo nti gundi awotekawo erinnya lyo n'atuyita va mu mbeera bwe ziti ono ye omulimu gwe yali alina nga mw'asinzira n'anyigiriza abalala. So nga twakiwulidde dda Isaya omutogo ataano mu omunaana ng'Omukama agamba tunyigiriza bye tukozesa emirimu egyali badde giwesa Katonda ekitiibwa tugikozesa bubi. Ebyo byonna byonna biraga nti Omukama agamba tuddeyo mu kitiibwa kye yatuwa era ne mu bye tukola tumuwese ekitiibwa. Kakati nnoono ye bamuyise tazze mu kukinaguka nga bika atali uwe asitukiddemu nga yatega ogw'ekyayi kubanga alabye ng'Omukama amwagadde Omukama amutuuseeko. Naffe Omukama atutuukako mu budde buno tuli balwadde yeye musawo. Ono Katonda yali amuwa akasente yali yakafuna kubanga omulimu gwe yali akola nagwo gwali munene ng'era bagamba abeera akola omulimu ng'ogwo ogw'okusolooza yabanga n'ensimbi. Kale nno asobodde okufumba embaga ennene okulaga bwe yeetwaliza Omukama era nga bw'akyuse. Bagamba omukadde atalina menvu munnange tazzukuza. N'abantu nno olw'okubanga ono yalina ensimbi bwe yafumba embaga bajja, kakati mu bajja mwalimu n'abaana Abafalisaayo n'abawandiisi era bo baatuukira ku nsobi nti mmwe muli n'Abapubulikaano n'aboonoonyi omuyigiriza wammwe raba byakola. Kakati bino biki? Nibaze kubamu amakiikakiika. Naye Yesu n'agamba kale kambaasire anti omusamavu w'amannyi yasira kasooli kamba male emyaka botongoza amale omuluvu n'alyoka babulya kaati nti omulwadde teyeetaaga kugamba kumusuulirira yeetaaga nnyo omusawo. Abalamu be bateetaaga musawo naye abalwadde ffenna twetaaga omusawo. Olwaliro w'oluganda kantwale essanyu lino n'omukisa guno okukutegeeza nti nze nammwe abalwadde twetaaga Yesu. Yesu ye musawo. Naye omuti tegusitukira nnyonyi. Yesu ayagala tumutuukeko mu penitensia gyali mu sakalamentu gyali mu kigambo wuno ayogera kaakati nze nammwe amaanyi tugataddewa bw'aba ayita nti mujje gye ndi nga bw'ayise Leevi ne tugaana atukolere ki? Embuulirire tefa yonna. Nze njogedde Omukama wuno ayagala twebulye ku bigambo bye bino tuddemu amaanyi naffe atuwonye nga bwe yawonya Leevi. Ekisookamu byonna tumuyulize emitima gyaffe. Omutima ogutannaba kuyulika tegusobola kukola Katonda ky'agamba. Bwe guba gukikoze guba gukoze kungulu. Naye Omukama leero agamba munjulize emitima so si byambalo. Atubuulidde tumuseemu ekitiibwa n'olunaku lwe tuluseemu ekitiibwa tukole by'ayagala olwo tunaabeera balamu n'ekisiibo kyaffe Omukama anaabeera ng'atuweereddemu omukisa. Byonna bitugendere bulungi. Njigirize kkubo lyo ayi Mukama ntambulire mu mazima go. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuveka mu kya parish mbagaliza olunaku olungi n'omukisa gw'Omukama mu byonna. Omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko kusigale nammwe emirembe gyonna mweraba.